Eddy Kenzo akoledde Rema wamu ne Dr. Hamza akayimba ngenda Bambi kutusaako masa obutelevu byonna nga we byabaddeyo ate ye Big Eye tebyamugendedde bulungi anti bamugobye ku stage nga tanaba kumaliriza kuyimba ngenda banga nkuwa ensonga lwaki masaawo byonna mbirina byonna nga we byatambudde byonna ogenda ba obyerabirakawo ate ye Maya bwatyo naye yabaddeyo ku Kenzo Festival banange abaana banyumiddwa naye nga ye Amaalo teyalabiddwako nsonga lwaki byonna mbirina naye nga kansooka okwebaza gwe n'omulungi ya subscribinga ku Wonder Boy Eugene darling wakola kyamaanyi nnyo ddala era nga naye tanaku subscribinga mukwano beera ngo subscribinga kona ku notification bell ate tubeere nga bugire tuteekayo mukwano gwasuka ozifuna naye nga serabidde Babiva Organic bano nga bakozesa eddagala ly'obutonde okujjanjaba ate Hajat Kaloddo akulombera edduwa byonna ebibadde byesibye nebita mukwano nga sinakutama ne kugonako olwaleero badde nkusaba ka video kano kampereka like ati kasobole okutambula naye nga nkutwaliddewo Kenzo avuddeyo ne yeebaza abawagizi be bonna n'abagamba nti muli b'amaanyi nnyo mwebale nnyo omukwano gumwamulaze jjo bannanga abantu babadde bangi abantu bajjudde mu maaso awo ngenda bankulaga buli kimu kyonna ekyabaddeyo era ng'agambye agenda kubawandiikirayo akabaluwa akalala bannange Eddy Kenzo mwamulaze omukwano abayimbi Bambi bonna babaddeyo kyabadde masivu abantu banyumiddwa njogere kindeke ki nammwe mwakyerabiddeko bannange Yanga Mandela kana kambata yabikoze naye nga kyakoze Rema ne Dr. Hamza ate kambere nga mukulekera wano maaso naye weerabireko buli kimu kyonna nga bwe kyatambudde wamu ne Big Eye mu maaso awo Viva Webio Mama Viva Webio Anna tusikaze chitiwa Stage badging brief is in us to second day. Bangambia don't exit this area. Second, I was so brief. The second, negative. DJ Okubocho Luimba when I'm still on stage. Abade DJ. Simanyi. Nenga chemani my DJ official DJ wangu bamugobiyeyo. Ochitegera. I've seen him ngamukoshita side. Me I sing with my official DJ. Ochitegera. Bagambi oyino yimbe nyimba meka. Enyimba nesema mbate size nyimbye kubanzi saze otegedde sisaze. But what happened, my problem was how could you play another artist song nozanyira olimba lw'omuyimbi omulala nga nkyali ku stage? That is disrespect. Ochitegere, I'm not yet that level of disrespect. You can't disrespect me like that. Ochitegera, abantu bali awo bangi. Ochitegera, you disrespect me in front of all of them. Do you think that presentation I could disrespect? I don't know what happened. I don't know what happened. Ochitegera. Mwabade mtezango gina kwe nyimba meka Big Eye. Enyimba ze bampadde tutuusaawo nga tebikyali bya nnyimba na bya time. Mwampulidde ennyimba mbadde nzikuba bitundu. Kitegeera mbadde ndi ku luyimba lwange olwazibani material nina okulu-introducingira abantu. Okitegeera oluyimba ate mituusinga abantu ate gwe olusala. Otegedde I've sacrificed for all other songs nenzisala. Otegedde because I want to give time to my latest song. Okitegeera naye ate DJ mbadde nkyalina ku stage and he played another artist's song. I was sorry to my brother Kenzo mbadde saga kibeere bwe kiti. I didn't want it to happen like this.